ibikubyugo bya Christmas byatambutse burundu no Omwaka nga guggwako abantu bajja kuza mu ngeri ez'enjawulo era wakati mu kusanyuka mubeeramu n'okutulisa ebiriroliro oba biyite fireworks mu ngeri ey'okwekulisa omwaka omukadde nga baaniriza omujja. Wabeerawo ebikujjuko ebiwerako okujaganya kw'amaanyi okuviirako n'okutulisa ebiriroliro mu bifo eby'enjawulo. Wabula polisi ng'eyita mwogezi wayo mu ggwanga Fred Enanga erambisa engeri ebiriroliro gye binaakubwamu. Bakomanda baffe mu bitundu byonna balagiddwa okulaba nga bateeka eriiso jjoji mu bategesi n'ebifo bwe bagenda okutulisatulisa ebiriroliro. Tewali muntu atali ku lukalala olw'abantu olw'ebifo 1097. Ebigenda okutulisa ebiriroliro. Buli kitundu twalaze, buli district, buli region twalaze ebifo ebiriroliro bino ebigenda okutulisibwa. Poliisi erabudde n'abo abaweereddwa olukusa okutulisa ebiriroliro okuba beegendereza okuziyiza byonna ebyaliwo omwaka oguwedde ku Freedom City mu Wakiso. Kira akanyiga akaali ku Freedom City, so twagala okulaba abantu abakumaakuma bulungi nnyo waleme kubeerawo nsasage wa kwenyiga ebikolwa eby'okubama ogenda okulaba fireworks ebisobola okuviirako abantu okukosebwa. Poliisi era etangaazizza ku bifo ebyakkiriziddwa okukuba ebiriroliro wamu ne kampuni ez'enjawulo. Tulina kampuni 8 ezaatongozwa okulaba nga zeenyigira mu kutulisa ebiriroliro bino. Muli Tom and Fireworks Limited, muli mu Quality Lighting Uganda, muli mu Festival Limited, muli mu Extreme Events Services, muli mu Sky Flames Uganda Limited. Kwa bifo ebimu bye tulina kati ng'embalala, waliwo ekifo kye bayita Mizabibu Gardens and Restaurants, Mamre ekira, Munyonyo Matters Shrine, Georgina Gardens, Rubia. Fred Enanga oluvannyuma era atangaazizza ku bulumbaganyi obwakoleddwa abateeberezebwa okuba abayeekera ba ADF era ayogedde wa we batuuse mu kunoonyereza. Aba UPDF awamu ne poliisi mu kiseera kino beeyongedde okutwalayo abaserikale n'abapoliisi nga mwe batadde n'okuwandiisa aba LDU mu bwangu ddala abagenda okutuyambako okulwanyisa ebikolwa bino eby'obuyeekera n'obutujju. Era ku nkya ya leero aba UPDF bakoze omulimu munene nnyo oluvannyuma lw'okutaayiza akabondo ka ADF akabadde koolekedde ku kyalo ekiriraanye ekya Kiziba, ku kyalo ky'Ekiziba nga kino kyekiriraanye ekyalo ekya Nyabitusi ne battira abantu abasatu. So mu kuwaanyisiganya amasasi n'okulwanagana abayeekera babiri battiddwa ku nkya ya leero ku ssaawa 3. Owookusatu yafunye ebisago eby'amaanyi. Mu ggandaalo lya Ssekukkulu emisango egisoba mu 10 gye gyaloopeddwa wabula ng'egisinga gya butabanguko mu maka. Egirabika okuba egy'amaanyi twafunye gyabadde 10 mu 10. Mwejo gyawawaddwa ku poliisi omwaviiriddemu abantu 84 okufa ate abasibe 64 ne bakwatibwa. Emisango gino ekitundu ekya Rwenzori West kye kyasinze okufuna cases nga 11 okuddako Kawempe Metropolitan North, Kampala Metropolitan North Kawempe cases 10 ne Masaka cases 9. Ate y'omumyuka w'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luke Oweisigire ategeezezza nga bwe waliwo abavubuka abakwatiddwa ku misango gy'okunyakula amasimu mu Kampala nga baakutwalibwa mu kkooti essaawa yonna. Omuteeko ekyo ebyakoleddwa abantu abasukka 2 gye baakwatiddwa mu bitundu ebiri eby'ekajjansi mu Kampala, Kawempe n'ebirala. Okutwaliza awamu wonna wabadde ebivulu waliwo abaakwatiddwa. Era nga twagala okubategeeza nti bano nsusubaamu batwalibwe mu mbuga z'amateeka nga kkooti
zizemu kuba nti muzikola. Benyigira mu bikolwa ebyokubba amasimu naddala awali ebivulu nga bakola kye bayita ekigaali. Peter Wandeme yabadde ku Radio Delta TV Amasukkulumu.